Kyali ku Salamu TV olutimbo lw'emirembe programu Mukeeze ensonga mu nsonga munnaffe gwatulaba lunaku olwaleero nsonga nnyingi nnyo ze tugenda okwogerako. Ye Juma esoose bukyanga tuyingira omuggalo. Tewali yakyagala era nsuubira nti twandibadde tetulina gwe tunenya n'omu. Bw'otunuulira embeera eriwo byajja kiwalazima omukulembeze n'ayimirira bulungi nnyo nga bw'ayimirira n'alayira nti nja kukuuma bannayuganda n'ebyabwe era yayimirira n'amanya nti balina okuba n'obulamu emizikiti amakanisa n'ebirala bigira by'omulamuko. Okusaba kwa bannayuganda kwatuukiridde abamu beesibe ekkutiya baggulewo amasinzizo abalala ne boogera bingi ne propaganda mwe yajjira mugulewo tukole ku nsimbi ebyo byali omwo. Naye nga tulina okwegayirira kubanga era ekyasembayo lwaki yaggula amasinzizo yayita abakulu b'eddiini ne bakuliramu okusabira eggwanga. Ndowooza n'alaba nga tekimala n'agaana edda tudduke emisinde tuggulewo abantu basabe. Nolwekyo emizikiti gyaguddwawo Juma olunaku olwaleero tugenda zikwatira we tugenda zikwatira naye nga tuli 7 tosukka muwendo. Olwaleero tugenda kutunira ensonga nnyingi. Gwe nina mu studios ensonga zino bwe nzimutunuliza jja zimulungula. Ali bannaffe abaali juzi mu kamyufu kabana NRM ne beekuba musayi ne guyiika n'abafa ne bafa. Bingi nja bimutunuzaako ate era tugenda kutunira ku byenjigiriza okusoma kukyalimu amakuuli. Radio gavumenti yasuubizza bukadde 9 zigenda kujja. Zikyalimu ebigambo n'ebikulumbadde awo ebityo. Nina muna NRM mukwano gwa President Museveni Hajjati Farida Kibowa. Bwe njogera kwa Hajjati Farida Kibowa ng'ojjukira Nakawa. Awo bisigadde byebyo. Sense okulaba. Nange sense okulaba. Omukyala akulira abakyala mu Uganda. Mashallah. Mashallah. Ekintu wakiwamba ate nga kizitowa. Alhamdulillah. Allah yakimpa. Allah yakikuwa Sawa kinteremu obwangu. Naye ddala abantu bakitwala nti obukulembeze buva eri Katonda. Mwana wattu abantu ebintu by'obukulembeze balowooza nti byakusaaga. Naye obukulembeze Allah yabugaba. Allah yabugaba. Tujja kutuukawo. Soko mbulize kuba tulaba Hajjati Farida Kibowa tweyongere. Abalabi ba Salamu TV abali eyo mwenna abaami n'abakyala n'abakozi mu Salamu TV ne abakama ba Salamu TV mwenna mbalamusizaako n'ekiramuso ekisinga nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wafiirwa mukadde akuzaala. Feno twakusaasira naye tetumanyi embeera eri etya luvannyuma lw'okuviibwako. Naawe oli mulekwa nawe kikuluma gwalina n'abaana Allahu akbar. Okaaba n'osiita ebigere alina ne haji wali abaana we bali okaaba n'osiita ebigere maama ekitalo mitawaana. Alhamdulillah. Allah amusaasire amugazirize naye nga oba tolina kyakukola yafa ndaba bwe nti Allah yangerera nga mutunulidde bwe nti nga nzikiriza naye nga sikkiriza tolina kyakukola dokita nga waali nga mashini zonna zimwetoolodde naye nga tewali kyakukola. Dokita naŋŋamba nti mubuuza kiki nti maama agenda tewali kye tusobola kukola nti agenda nga ninsoma dduwa ninsoma buli kimu nga wendi ne muganda wange. Alhamdulillah teyalwana nnyo teyakola ki n'asirika mpola era ne tumutereka naye tusaba Allah mwejana n'abafiirwa abantu bamwe mwenna tusaba Allah abasaasire abagumye. Alineeyo ng'okyalina maamawo kozesa akaseera kano okubeera ng'obondinga naye nnyo. Abantu balina akagambo ka muzadde atawanya maama atawanya tutera okulira nga waliwo ababakanyugeri naga nsi tombuulira waliwo ejjusa nga maama abo boogera maama akyali mulamu oba taata naye bw'amala okufa ate ennaku eruma abo ali nga maze okufa ebyo byonna abijjukira n'akaaba kati bino abyogera lwakuba waali naye bw'agenda ennaku eruma abo kubanga aba teyakozesa budde bwe bulungi. So buli alina muzaddewo kozesa obudde kubanga nze okugamba tokikkiriza nti kati nti njogera nga maama taliiyo. Buli naku emmotoka yatunulanga ebugerere neŋŋenda mulabe ng'era bwe ntuuka agamba oyo si Farida yatuuse natuuseeyo jjo nga taliiwo
ne munoonya buli wamu nga taliiwo so buli ayina muzadde we nsaba Allah abeere nga akusaasira obeere nga okozesa obudde kubanga bwagenda wallahi abagenzi ate enzika yaffe ogimanyi nagenda juzo okumulaba ina kwananga ziwedde ng'amazzi gajja gamenye gundi naye natunula omuntu yabeera nga awantu awayonjo bukine bamama abalala bonna bali awo buli omu ningenda nasibira mu ddwaliro ng'ate naawe kugamba ekintu ky'omuzadde buli ali eyo ng'olina omuzaddewo nsaba Allah abeere nga akulaga ekituufu bondinga n'omuzadde okozesa akaseera akatuufu tomwekanya yadde eddakiika n'emu kubanga bwagenda abagenzi naye alhamdulillah naffe tugenda tusaba Allah atusaasire abeere nga atunyweza tubasisinkane nga tuli mu jjana nabo Firdausi eri esembayo yennyini ono yakulira abakyala bonna mu ggwanga lyattu Uganda ekifo kinene nnyo ndowooza mudidiguli eyo saba Allah aguleete amina tugenda kusookako ku byenjigiriza kuba gwe bw'ojja wano nga akulira abakyala mu ggwanga twogera ku nsonga nnyingi tetutunuuliremu tusookeko mu byenjigiriza katono nnyo bw'otunuulira mabegako awaddewo ebigambo ebijja abaana bafunye embuto abaana amasomero ne balajana gavumenti nga naye etunula egamba bwengaggula kati nga Bufalansa baggulawo essomero mu nnaku 3 abaana 7 baali bagenze tunaddawo ate ntuddamu ne tuggalawo naye yagonzezaamu bagenda kukamalirizo bagenda kuggulirwawo ebigambo bingi era n'ebirumira bikyali bingi ne abagenda okutuula ate UNEB bo bennyini beeraliikirivu tutandikiraawo. Of course ali njagala kutegeeza nti kigambo kukulembera si kintu kyangu kikaluba buli kyokola kibaako aba critics abakirwanyisa kugamba bw'okola ekirungi gwe buli kyokola wabeerawo abakisiima newabeerawo n'abatakisiima naye gwe ng'omukulembeze osaba Allah n'akuwa wisdom amagezi era n'omusaba akukozesa ekyo ky'oteekeddwa okukola ng'omukulembeze wano twasookera mu lockdown president yakeera nkya n'alookinga ndowooza nti ekyo kintu kirina kye kyatusevingako yadde nga kyalimu obuzibu bungi nnyo era ojjukira bwe yagamba nti musirike tuwulire omuyekera wakola ki bwayita nti enkola yeyogimanyi twasirika ne tusobola okutresingako ne tumanya mu butuufu nze nakakasiza ddala nti ekintu ekyo kyali kituufu nga nkibeesinga ku ffeffe nnyini ng'ewaka waliwo abaana abavuga emmotoka ziturera abaana abo bagenda ne mu karantini naye ng'abaana abo baali bantu nga haja abeera nabo osanga bandi badde bakwasa haja obulwadde naffe n'abukola ki n'abuleeta ewaka so Allah bw'abeera ng'akuwadde obukulembeze oba olina okumakinga sure nti omwegayirira akuwe guidance butya bw'ona okola ki bw'ona okola kati kino ekintu president yavuddeyo nagulawo teyaguddewo masomero gokka yaguddewo n'amasinzizo era ndowooza olaba olwaliro Friday oba n'abeeramu ab'ensanvu kubanga demand wabeerawo abadimandinga ku mulyango baggulewo ate nga abalala bagamba tebakola ki tebaggulawo kakati of course ku kino eky'amasomero abananyine masomero abazadde abaana abakulembeze bonna bali mu panic bonna ffenna tuli mu panic tulina abaana abakandidate tulina abasemi candidate tulina abatanaba nakutandika kugamba ffenna tuli muki mu bunkenke naye oba oliawo president yakirabye nga kisaanidde okuggulawo yadde nga abalala bayinza okugamba nti teyandiguddewo yandibadde ng'ali ku mwaka ne gukola ki negugenda ne gufa nalabye ababaka ba palamenti nga bagamba ffe twali tulowooza egenda kubeera deediya era buli omu bwe yali akirowooza kubanga n'abaana bennyini bwe batyo bwe baali bakirowoozeza nga babivuddeko naye ng'omukulembeze odde mabega n'okyekinga n'otandika okunoonya nti bwe nkola kino kiki ekisingako kubanga ye obuvunaanyizibwa bwe kuteekerateekera ki ne ba advisors abantu abamubeera okumpi kati nga minisita ne bano ba technical people ba PSC baani abo abali mu ministry baba balaba nti omwaka okufa kikostinga ki omwaka okusigala nga at least ba candidate batudde kiyamba ki kubanga ebyo byonna batuula ne bagatta obwongo naye nze ndowooza nti
president yamaze okugulawo kigambo kye kyawedde kiki kye tulina okukola nga ffe tulina kweteekateeka ne tumanya nti yadde yagguddewo teyagyewo obulwadde yagguddewo naffe tulina loole yaffe yagguddewo naye teyagyewo buki teyagyewo obulwadde bwo weebuli kakati tulina kumanya tugenda kubeera nabo tutya ate ng'abaana bagenda abaana bo balina okusoma kuba n'abaana babadde bali frustrated gwe bw'otunuulira rate najja wano ku luli nga tukubiriza bazadde mukuuma abaana ab'obuwala kati n'ab'obulenzi nabo bawasizza omwana nakuba embaga nafuna omuntu n'okubawasa abakazi babawasiza abalenzi omukazi omukyalo omukulu nawasa omwana omwana namuwasa namutwala n'abalenzi abasajja babbula obadde tokimanyi tuli batono abasajja babbula nnyo abasajja babbula si bangi era buli alina omusajja oba buli alina omwana ow'obulenzi alina kyabugagga unlike fe waffe nga bwomanyi nti nno fe tubeera bana kakati ekyo kikulaga nti no Allah yakimanya dda nti abasajja bajja kubeera nga oluusi baba batono ku bakyala so nnyo kakati njagala nkubuulire ng'abasomesa bw'otunuulira ne bano bamemba ba palamenti bye babadde boogera nti ogenda okukola otya osanitizinga ojjanjaba abaana osanitizinga abasomesa obakebere okola otya kwegamba olaba ng'era ekizibu kikyakola kikyaliwo naye ye ng'oli Allah gwe yawa obukulembeze ne banne abali awo kumpi bagamba nti abaana at least bakole ki batuule kuba wadiwo abagamba nti kati okukyankalana mu education sector kugenda kukola ki kujja kubanga kati ate ani anabeera mu senior form ako gujja ani ate omwana yabadde yakatandika ate anagenda kwegamba kyonna tetulina kyakukola tukkirize abadde mu senior eyokubiri agenda atya mu yokusatu ate nga yali asomyeko ttaamu ate nga n'ettaamu tennaba kuggwako kwegamba ekizibu kyandize buli omu alina version ey'abalala bagamba yandibadde nga omwaka agulekedde ddala abantu ne beeteekateeka ne baddamu naye ne covid naye waali kuba era tujja kutuuka n'omwaka ogujja nga gukola ki nga bwe guli naye agezaako okulaba nti ateekerateekera eggwanga at least bano bacandidate baleme kukola ki kufiirwa mwaka ogwo kuba ne basemikandidate nabo bagamba naffe twagala waliwo abaana bagambye nti affe tetugenda kuddamu babadde mu senior 3 bagamba katugende mu senior 4 tukole kyetunajjayo kyetunakola kyetunajjayo kiki kyolabaawo luli tubadde abaana babadde bagwa nga n'omuwendo bagwira olusi kugwa waggulu nga basomye olwaleero bwe tufuna UNEB ng'abaana tebasomye wabula nga babayisizayisizaamu obutonotono obwo kinaaba kitya okirengerawa Hajjat Farida Kibowa naye era abategesi b'ebibuuzo nabo bantu bakola kye bateekeddwa okukola mu buvunaanyizibwa bwabwe abaleeta eby'omunkaaga omwana n'abituula kati kubanga kati nabo tulowooza nti tebamanyi kyaguddewo bakimanyi era bamanyi at least nti silabasi yabadde ekyali wano tewali mwana yabadde agikoze eki agimazeeko bamanyi we yakoma nti yali asomeseza amangu ddala yali akomye wano oluusi abalala baali tebanatuuka tewali babasetinga bibuuzo bye batasomeseza era tukakasa ate olaba bwe baba bamakinga era baconsideringa districts eza Kampala ne metropolitan wano okwetooloola tebazikomparinga nga districts ezenakapiripiri tebanabiratuku tebakyera kubanga abaana bali bayita mu bizibu bingi nnyo oluusi materials tezibatuukako oluusi bw'otunulanga mu science laboratories equipments teziriiyo kugamba babaconsideringa tukakasa nti neno crisis eyazze kiri ekizibu ekyatugwiridde bwe banaaba basetinga era bajja kubeera a bit lenient okulabika nti bakusetinga ebyo abaana bye bakola ki bye banaaba basomye naye era waliwo abaana abamu ababadde basoma ate waliwo abalala ddala nga byabatabula nga TV tebagirina radio tebagirina nga ne materials ze baweereza tezakola ki nga tezatuuka nga tebasomeddeeko ddala naye bonna bagenda gatto ate era bamaze ne bagamba nti bw'obanga totuukiriza biragiro bya ministry ya health era tojja kukola ki tebagenda kuwa certificate
kati awo wendabira obuzibu nti abamu abalina essente yadde nga tebatuukiriza bisaanizo bya ministry ya health bayinza okuwaayo ssente n'afuna certificate ati mu Uganda buli kimu kisoboka Uganda bwete bweri buli kimu kisoboka temubirwanyisiza ne bwobirwanyisa mutima gwa muntu president yabagamba nti tasobola kugaana corruption like witchcraft nti oba dogo nti oba ye agamba abantu mu mutima kubanga president tasobola kubeera buli mu office bw'osalawo okuli enguzi wano mu studio yoba wano wokolera ogirya ku lulo na mutima gwo togiridde lwa president oba lwa ggwanga kubanga gwokimanyi nti kyokola kikyamu tubikola era byajja kukwata certificate agiweeyo certificate agiwa omuntu ng'akitegedde ddala nti nno tasomye talina kino talina bye bawadde standards ze bataddewo essomero ze terizituukiriza naye alye ssente kuba kati bateeka okuba bawoominze nadda tuli ffenna ndine Ajat Farida Kibowa Salamu TV otimbo lw'emirembe yakulira abakyala bonna mu ggwanga lwekyo gwe omukyala ali eyo ndina omukulembeze wammwe tugenda kumulamu katono nnyo nzikiriza ne bwe tukomawo ensonga nnyingi nnyo nno nga bwakulira abakyala mu Uganda ate mukwano gwa president yayimbula abantu n'abagamba mugende musimbe mugongo mulonde n'atalina ndaga muntu vaayo nendaba abaana aba P5 mu layini nga balonda simaba baali batuuse ekyavaamu kwekuba miggo bonga abakulu batunuddewa abantu bano kigendererwa ki ekyali mu ebyo bwe tukomawo tugenda kutunula ku miggo egyo egyali mu kamyufu kaabwe akakantu kaabwe okulonda okwemabegako Ajat Farida Kibowa alina okuba yabiri mu mukulembeze ate nga alinaanye ekintu wali era bw'oli mulengera mu minisitule ya gundi eno tombuuza Zaji Kasujja Ibrahim ali katukomewo katono nnyo tovaawo kale tukyali ffenna kyali ku Salamu TV otimbo lw'emirembe programu ekyali omukeeza ensonga mu nsonga 22 ezibulayo mukwano gwange Uganda twebuuza ddala wagyeraga bwe mbeera n'abakulembeze nga bano ku makya n'ekibuuzo kye nabuuzizza nti omuntu eyandibadde atuuse obuweereza yandibadde atya ng'omuntu tugenda tuyita mu bibiina byaffe bye tulina byaleetebwa teka ne lireetebwa nti bibiina nkufuga bibiina bingi osanga owa DPF, DC, NRM, NUPU n'ebirala UPC naye waliwo abantu abaweerezaako ne mwami Museveni mu gavumenti ye ne bajja bakola bulungi ng'ate si basaidiye wano wazzeewokko akalippagano k'okugamba nti nze nkyanga ekintu kyagala bwe nti so waliwo ndowooza abasibiddwe bali twali twatunuddeko ku omugenzi Bendikito Kiwanuka yakolakoko naye twatunuddeko ku John Sebana Kizito yakolakoko naye so byebyo Ajat Farida Kibowa abantu bakubaganya emiggo nga twebuuza Uganda gyeraga wabadde mu kamyufu era okategeera si kubaamu nti weesimbyewo naye gwe akulira abakyala beesimbyewo era entalo zabaddeeyo njagala tutunulemu tugenda wa era kigendererwa ki ekyabaddewo Haji buli myaka 5 lwegiggwako abantu baddamu okulonda obukulembeze naye ate ekyewuunyisa emyaka 5 gifuuse mimpi nnyo gifunze ndooza tusemberera ekiyama kubanga dakiika ntono nnyo bwetinga emyaka 5 gikoze ki nga giweddeko oli abatanabugumya nantebe ng'emyaka gikoze ki naye of course kirungi nti abantu basalawo nzikiriza ng'omukulembeze w'abakyala nsooke neebaze abakyala bonna abaavuddeyo ne baesimba mu bifo ebyenjawulo omukyala nno okuvaayo okwesimbawo oba mukyala kubanga bangi nnyo baagala naye batya batya ne batya n'agamba anze mpulira ntidde oluusi abalala baagala naye ne babagaana era n'abaami abakkiriza abakyala bamu okwesimbawo nammwe mbeebaza abakyala abeesimbyewo mbayozaayoza kakati tubadde mu kamyufu aka NRM akamyufu naako kazenga kabeerawo kasooka ne kabeerawo nga k'abantu batono electoral college kati ate ne bakaza mu bantu abangi era juzi twali Namboole nga teka secret ballot juzi twali Namboole aba delegates bonna ne basalawo nti tugende ku migongo
kyendowooza nti kintu kirungi nnyo era obwenkanya kyawonyezaako abantu okuli eno newa neri kuba luli abantu babadde balya sente z'abantu naddala n'atamulonda kyokka n'alimba mbu yakoze ki nti yamulonze naye leero enkwe zakoze ki bw'oba waziridde nyimirira mu mugongo era bw'oba tozze era tukulabe nti tokoze nti tozze so ekyo kituteekawa nga NRM oba nga ekibiina ky'ebyobufuzi kiraga nti obwerufu ne demokrasi mu bibiina by'ebyobufuzi akoze ki yeeyongedde akula kubanga ate olwaleero oluusi omuntu ayinza okugamba NRM eweddemu biki naye bw'otunuulira ate rate abantu ate gye bayingiriddemu akamyufu gwe ng'owa NRM omanya nti kino ekibiina kikyali kyamaanyi abatoototo bazze ne batandika n'okwerangira abakulu muveeyo ng'olaba buli omu ayagala kwegamba okwagala ng'oyagalira mu kintu neewuunya okimanyi nti ne people power nayo batandise okukayanira fulaga tobalaba nabo bakayana kwega kiraga nti nno nabo omuntu watuuka okukayanira fulaga y'ekintu kitegeeza nti waliwo ekikola ekitambula naye omubeeraawo nga tewaliwo baagala fulaga yammwe naye bw'otunuulira NRM ne rate abantu kwe bayagalidde fulaga kuba ate bayagadde ne basukka basusse ne batuuka n'okutemula bannaabwe naye nga of course nga chairman wa party bulijjo abeera alungamya president nti mugende mu kamyufu abalala bamuganda omugala lwaki tokajjaawo naye ate tayinza kukajjaawo kubanga naye kusemateeka w'ekibiina ate naye ali chairman nga chairman w'ekibiina naye alina okuwuliriza abantu abalala kakati bw'otunuulira ekyabaddewo ekizibu of course buli kintu ekiteekebwateekebwa kibaamu ekizibu ate kibaamu n'ekirungi twesiima nti NRM is a mass party abantu bangi nnyo bakirimu kibiina kiruddewo kibiina kigundiivu naye ate waliwo obuntuntu obukugira kati bw'otunuulira nga register ekizibu kyonna kyava ku register ani yagibba teriiwo register kyekyafuuka ekizibu era kyekyavaako abantu bonna abokukola ki kino ekyokumugongo kyali kirungi nnyo kubanga abantu babawangula ddala omuntu nakakasa nti bakoze nti bamuwangulayo naye genesis y'ekizibu yava ku register nti register zakwatibwamu kugamba oba tezaterekebwa bulungi abantu ne bazibba ne zigenda okudda najjamu amannya g'ono kakati pulezidenti yadde abeera eri naye abeera n'abamubuulira waliwo wano obuzibu bulungi nnyo kubanga yabeera ears on the ground kati bw'amala okufuna amawulire nti ekintu kino ekya register kizeemu omukoosa n'agamba abantu bonna bakole ki balonde which I think a move yagikola nga talina kyakkola kubanga abalala baali balekeddwayo tokulekayo ng'oli munnakibiina nga baakuggyemu bujja omuntu asobola n'okunyiiga n'ekibiina n'akiviiramu ddala kati nga chairman wa party n'agaidinga nti abantu bakole ki balonde naye lwakuba nti ate abantu bakozesa bubi ekiragiro kye kubanga yagamba nti chairman w'ekyalo n'olukiiko lwa NRM kubanga buli kyalo kiriko chairman w'ekyalo atali oli owa local government naye NRM chairperson owa branch ate egundi yonna Uganda yonna ebyalo byonna kyova olaba ye bw'atandika batudduka nga tugenda Jjinja yo already alinga nga yayisiza dde namawojjolo mu mabira abamugo b'emisinde balinako ate yalimalira ekibira akimalako kati aba alina kukusookayo busoosi kakati bw'otunuulira ekya register omukulu ye nga chairman wa party n'agaidinga nti abantu bonna bakole ki balonde kati abantu bonna ne balonda lwakuba nti n'abatali b'NRM bakozesezza omukisa ogwo okujja okukola ki nawulaba byogera nti twayingireyo tuleete omunafu basuule owaki ow'amaanyi naye nga singa NRM ng'ekibiina kinatereeza register omulundi oguddako register ne zibeera nga bweziri kubanga ajjukira abantu be baba beewandiisa bayita nawo ng'atudde alina ekitabo nga bamuyitako buyisi tebaagala kwewandiisa kyokka ate tayimu y'okulonda bwetuuka abantu ne bakyamuukirira naye ng'ate ekitabo kyaggwa kubanga buli exercise ebeerako period nti omwezi gumu tugenda kuwandiika omwezi ogwokusatu tujja kudda tu displayinge olaba ne mu independent isi era abantu paka nakati babuuza ye bannange neewandiisizeewa naye ng'okwewandiisa kwakola ki
kwaggwa dda naye ng'ate bakiteeka mu ssente ne balanga banange mujje mwewandiise banange okulonda nga bo bamanyi nti ssaawa y'akalulu abantu bakyamuukirira kubanga bakandidate bajja ne bakozesa amaanyi ne bawaga omuntu n'awulira ng'oli yali tamuwagala ate nga kati ku last minute ayagala kukola ki ayagala kulonda so ekyo ekya register kyekyaleese obuzibu singa NRM inatereeza registers kijja kubanga kitambula bulungi kubanga abantu b'ekibiina bonna bajja kujja ne bayimirira ku mugongo ne balonda ne bamala ne bakola in fact ku luno kyakendeezezaako ne ku ssente abalonzi balya n'alya ku ggwe n'alya ku nze n'alya ku oli babikola ante ba season ya byabufuzi lumu mu myaka 5 ye n'abalyako bona kati waliwo baana ababeera ku byalo nti bw'otalaba nze tojja kulaba bantu webuzaano yabalima nga musiri gwa lumooya naye ng'ate abeera alimba kubanga bba abantu oluusi baba bamukoowa n'omukoowa naye nga yagamba nze bw'otalaba buli ajja okwesimbawo kwatuukira naye nga ndowooza nti exercise of course nga chairman wa gundi wa electoral commission Tangodoyi nga bw'omulaba singa teyali musajja w'amaanyi osobola n'okukola pusinga ono aleeta kino ate waliwo ne bacandidates kati kankubuulire bacandidates abeesimbawo ne besimbawo nga 8 ku kifu ne bagenda mu kulonda bwe bagenda mu kulonda ne babawa DR forms declaration forms ba candidates abamu tebateekayo na ba agent tabawona agenda kuleeta DR forms kati bwe batuuka mu tale center batuuka okubala obululu nga ye talina na declaration form naye gwe omulaba wali wabweru mu bannamawulire tinze okulonda nsikukakasiza nze banzibi ogenda okumubuuza DR forms zo ziri watukompeyaringe wallahi nga tazirina so naye nga pressure y'amaanyi nnyo awoza ntaddemu ssente nnyingi oluusi nze magamba nti toli serious akalulu bw'obanga toli serious nga tojja kasobola tokagendamu kubanga ne bwe mubeera nga muli bataano mu politics the winner takes it all tebatwala even 1.5 ali bwewangula oba owangudde n'akalulu kamu you take it oba nkuwangudde n'akalulu kamu oba obululu 10 tebajja kugamba nti no bajja kutwala hajati n'ekitundu kya ali the winner takes it all kakati abantu bajja ne beesimbawo abantu bataano naye nga balinga nga buli omu ayagala kuyitamu no which is impossible tekisoboka bwe muba ne bombeera 10 katola wakuba president bajja kwesimba oba abiri oba ameka naye omu gwe bagenda okulangirira the winner takes it all politics aja tinjagala twogereku katono okubuweereza kintu ky'obuweereza mu Uganda nabanga services ezikyagaanya okutuuka mu abantu bonna bwe tuyitako eyo wansi owulira nga boogera kale oli aliyo abiweereza ne bijja ebisuubizo by'omukulembeze w'eggwanga ebijja bituuka mmwe mubiremera ng'akulira abakyala mmwe mubiremera ng'ababaka ba parliament oba minister of finance n'ebirala oba biganye buganye nga birina office mwe biri kubanga tusuubira radio 9 obukadde 9 zijja mu bantu obuweereza buli butya gwe nga gwe obulaba otya radio ezo ziraba bajja kuziweereza aziweereza ayina ekigendererwa kirala ku bwongo bwe kuliko kintu kirala era olaba president ayogera nti buli omu buli maka naye n'abagenda okuzituusa ku bantu balina ebigendererwa birala ne bezigendako bizinaaba zituuse nabo balina ebigendererwa biki birala agirinze alina ebigendererwa birala okugitwalira oli asuubira okubbako tutambulira mu bubbi kakati n'oli gwetuuseeko wansi bagimuweereze ekole ekintu kirala ate ajja gikozesa kintu kirala ojja kusanga nga programu z'abaana okusoma oba programu ez'obuvunaanyizibwa tazirika kuba kidongo ki era balyoke bagikaayanira awaka otye n'okutya ne intended ekigendererwa kife naye nze kyendowooza nti ku services abantu baffe nabo bezuule actually bali bagamba kwebeereramu tetugamba twezuule buli weweezuula neweezuula neweetegeera obuweereza bukusanga programu ezijja abantu baffe balaba balinga nga abagamba nti oba balina nga bwogamba spoon feeding
abantu baffe tebepushinga bongabo abantu baffe nkugambe tebesindika balinda buli kimuga kati ngoye ekyokulabirako kitono nnyo edda balimanga amakubo ga gavumenti gano ag'ebyalo bulungi bwansi kakati gavumenti ejja neyerula amakubo kakati bwe mala okwerula eyerula ku bibanja by'abantu naye gwe okimanyi nti omuntu asobola okulima ekibanja n'akoma wani mwanyize bwe zikoma n'ebitooke bye n'atalima wali okulinaana ekkubo akaddo n'okasanga akakubo ne kajja nga kafunda bwekati bagamba eryo ekkubo gavumenti ejja kujja erikole lya district naye nga tekirina kye kimuggyako okulima wali mu bitooke bye n'alima ne kuki nakano n'akalima n'alima n'ako edda bwe baakola banafuyiza abantu bennyini abantu bennyini benafuyiza bagala kuba kubandooza ng'ono owerwengo kubyakalwa n'enkona n'enywa naye ng'ate naye yabayigiriza abali mu busisi kubanga obeera otya nga toyina mmere ani anaakulimira emmere kyova olaba buli kimu tukiza ku pulezidenti kati bagamba gavumenti weeyaayo gavumenti weeyaayo kati gavumenti weeyaayo maama mmanyi okubagamba abakyala nti mugamba gavumenti weeyaayo egyekwalire n'ekitanda ekusiimulire ne mu kitanda wansi so tulina kwebeereramu nakwezuula ekugambe nti lima n'omuddo mu lujjalo oba ekugambe nti ng'omukyala awaka beerayo n'enkoko zo nga 10 bw'oba oyagala emitwalo 2 oba emitwalo 3 otunda eseggwangayo tulina kwezuula mindset change tulina okukyusa endowooza yaffe n'ekirala ate abakulembeze bo bennyini abamu nabo batya nze manyi okugamba abakyala nti kati bakulonze nga omukulembeze w'abakyala ku ggombolola naye amazima tolinnyangako na mu ofisi ya kyamaani w'eggombolola oba ewa CDO okumubuuza nti owange wano waliwo puroguramu kyetambula puroguramu ne zijja ekyo nkiddamu lunye abagezigezi bafunye mu gavumenti eno abantu abatudde bwe bati ne balinda okubawa tebafunyemu yadde nga bawagira gavumenti waliwo abaweddemu essuubi nga balaba waliwo abatonotono ab'olubatu abaweereddwa omusimbi omungi ennyo ate olina asigala nga mwavu mulimu amannya agali gamba gakwagaako ennyo bafulufiga bani kusaasira n'abalala naye nga waliyo owa wansi eri tatuusiddwako buweereza kati njagala nkubuulire ensi eno Allah yagikola nga n'engalo tezenkanankana kituufu ate Allah yatuteerawo okusaba waliwo kye bayita omukisa kati gw'oli wano okola wano ku programu omukeezi kati abantu bonna bajje bakole wano nedda abantu bonna tebajja kukola wano ate bajja kuba bakola birala nze nkulira abakyala abantu bonna banajja kukulira abakyala ate waliwo abakole waliwo ate bamemba ba paalamenti nze baali bangamba kwesimba waffe Kayunga neŋŋamba katusooke tuleke kansooke mbeere mu kino omanyi n'okwerekereza okwerekereza babikola mu Uganda wano oli wakisa okwerekereza kati gwosobola okuva n'ogamba nti ate kati kangende nvuga takisi nedda waliyo ate avuga takisi naye abantu baffe bekole ki waliyo n'avuga piki abantu baffe bezuule batandike oli gwe twongere kusaba kubanga Allah yatutonda mu dunia teyatutonda kubeerawo bubeezi yatuteerawo n'edduwa zonna omukisa gwange nsaba Allah ogwonyangoyiza riziki yange ogisembeze kumpi riziki bwebanga yafulufiga toyinza kugimujjako tewetakona bwebanga yakusaasira kuvuga V8 tojja kugimujjako wobanga gwoli wakuvuga piki eyo riziki naye ekikulu tugamba nti bwodda yewaka olina ekyokulya olina ekyokulya kati olaba pulezidenti emyaka 35 emyaka 3 mwemeka neera akola ki akomawo tosobola kumugamba nti no gojja kumusika busisi omukole ki tomusika busisi kuva tomusika busisi time ye bweneetuuka ey'okuvaako ajja kuvaako naye ffe tubuuza nti alina kyakoze kyosobola okugyamu esente n'oliisa abaana bo n'osomesa ekisinga nze okunnuma ye muntu atasobola kubeera nga afuna ekyokulya omuntu atasobola kubeera nga akola ki naye oba asomesa omwana we oba ali mu mbeera embi ennyo oba nti waliwo atafunye bujjanjabi ekyo kyekisinga okunkwatako nga nze so si ekya pulezidenti okubeera nti ali mu ntebe ekyokulwako kwa pulezidenti oba emyaka 3 oba 3 mwemba kati ekikwatako si kikulu kubanga obulamu bw'abantu babuteeka mu bintu binene obulamu bw'abantu kyensinga okwagala nti omuntu asobodde okwerwanako ye ng'omuntu kubanga nkubule waliwo omuntu kambeere mu family waliwo omuntu gw'osobola okugamba nti kanyambeko naye ng'ate ye agamba nti nze ntudde gundi alina okunkolera buli kimu nawe onyiiga n'omuvaamu bagamba gundi yatuloga
kubanga ensi yakulwanira space ntono nnyo. Otulaba ensi nnene nnyo naye space ki ntono. Buli omu olina okunoonya omugabo gwo ebbanga Allah lyakumala ng'okyali mulamu. Enjawulo embeera mw'onoonyeza omugabo bulungi nnyo. Abantu ne beetundako ebintu, abantu ne bayaayana, abantu ne bayingira ekibuga, abantu ne bakola ki. Nze nava mu kibuga ne ŋŋamba Haji tugende bw'olaba gye mbeera. Wolaba gyembeera naye nga nava mu kibuga n'omugamba lwe tugende buli muntu atuukawo agamba yi mwafunawo mutya mwafunawo mutya konze mujja kutusangayo kugamba twetandululakokko walwana nankima gwotereza naye ng'olaba abaana bali emmere bakeera mu nnimiro ne balima ate ng'era tuvaayo buli lunaku ne tujja olina kubuuza wano woova nti yeewenva naye ng'ekintu ky'okugula emmere twakivaako it is a village town setting awaka buli kimu wekiri bwe baba oyingira DSTV buli kimu naye n'ennimiro weeziri bakeera kukwata miyini ne balima ne bamala ne banaaba ne beetereza buli omu n'adda mu matiribo nage. Abakyala balina kye bakyuseemu mu kaseera kano mw'obakulemberedde oba nabo bakyali mindset? Of course abakyala abakulembeze abamu nabo bamenya ne mubagamba mubuulire ku bannammwe kubanga waliwo omuntu nga yalinda kuwulira mukulembeze kyagamba oyo yinga setting ye naye ate n'omukulembeze nga naye yennyini manyi okubagamba nti gwe tojja kukulaakulanya banno nga gwe tokulaakulana mwe mubasaba mbututeereyo gwe teekayo kayambala yero okusinga multi-party system tewaliwo wayera ayinza kwagala wa bbulu tewaliwo wa red ayinza kwagala wa green gw'olina kutunda kikyo naye twebuuza nti ofunyemu osobodde nze manyi okubasanga ne bagana naye mulimba nero ne wankubadde amazzi g'oyoza sabbuuni gw'oyozesa ebintu asobola okwoza kateni eyo n'etabeera nkyafu yo neeguba gwano olwaba naye ng'ate onaaba okolote naye nga kateni nkyafu abaana ne baddugala okugamba omuntu ne bw'oba muwaavu olina okwesetinga ng'oli muyonjo waliwo ebitulinaanye tewali kikugaana mpozi kati olwakuba nti abamu bagamba nti ababbi bw'olunda embuzi z'ababbi ne bajja ne bazinona ffe kyetwagala mu gavumenti kwongera security kwongera ku ki ate n'ekirala kyetwagala ng'abakyala mirembe kubanga bwe wabaawo emirembe mu ggwanga bagamba nti abakazi batusibeko omusajja naye abakazi balina ensonga zonna ez'okuwagira omusajja bava emanju va ne ku kyokuva emanju abasajja babeera bali ku front line mu lutalo nga balwana abakyala nga bali mu bakwata teri kirumanga kukwata nga teweeyagalidde kituufu abasajja badduka ne bava mu maka ne bagenda ye n'agamba nze ngenze ku front line n'osigala n'abaana kati tuzadde tulina abaana nange kennyini wano nninawo gwe nnyonsa kakati ogenda okulaba nti olina obuvunaanyizibwa wano ensi bw'ebeera mu emirembe ebirala bijja naye ensi etalina mirembe toba na ssuubi tunuulira Libya takyalina essuubi naye abantu bali wano eno bagiragira kibiki naye ebintu nga byatabuse ondabira tusiba emigugu ondabira abantu ne batandika okwejjuza olwaleero ab'e Libya bateeka okuba bejjusa emirundi n'emirundi banoonya Gaddafi n'amalaalo tebagalaba ne mutabani we abatya tasobola kujja kubakulembera aga ku kye mwakola kitange temumbuulira so nze ndowooza nti buli omu alwana okufuna omugabo gwe mu nsi ate tukkirize nti emigabo tegyenkanankana nze bwe mba ndi muwanvu munene oli omulala mumpi munene oli omulala mutono muwanvu kakati nga Allah bwe yatutonda mu mbeera eyo tusale magezi tunoonya tutya ssente lwakuba ogera n'oli abambi abasobozi ne bagamba emisolo mingi nnyo ne bagamba kino ne bagamba kiri naye bwe tuba tukyasobola okubeerawo because at the end of the day tugenda kumaliriza nga tufudde ensi tugiteekeko amaanyi matono nnyo ate nga bwe tuginoonyamu ki omugabo gwaffe twekolere mu mirembe egikola ki egiriwo kati ng'abakyala honestly tulina ensonga zonna ez'okugamba nti bannange tulina emirembe kubanga olwaleero olaba n'omukyala atalina musajja asobola okuyimirizaawo amaka naye nga luli osobola okuyimirirawo nga tolina musajja enva muwoza nze taata nze maama ate n'abasajja kati baalabuse badduka emisinde naye ate gye baddukira nabo sente zibabuze ne zidda ne mukati ajula okudda
ajula okudda naye bambi ate abakyala tuli bakisaba omusajja bwadda ng'ogamba nange akomyewo mu baana be kubanga era akusangawo ng'osaasira ng'osaasira akomyewo mu baana be kumbe akomeddewo ggwe kumbe era bakomeddewo era tuli batono olina okwaniriza bulungi abakyala bagumiikiriza nnyo naye otunuulira obutale bwonna bujjudde otunuulira buli kimu otunuulira bano abatunda ebintu abatunda emikeeka abakola ebyemikono abakola ate no babikola nga n'okuzaala bwe bazaala tagambye nti kankole sizaala bazaala abakyala bazaala ate nga bwe bakola ki bakubanga emirembe weegiri emirembe bwe gibaawo ozaala toyinza kuzaala kuga nti nja kufuna olubuto ng'emmundu etokota wangi ng'emmundu etokota toyinza kuzaala amina toyinza kubeera awo noga nti nja keera mu katale ngende noonye 10 ng'emmundu etokota so emirembe gino nze gye ntunuulira n'ebiba bigize bisobyesobye nga abantu tusobola okubyetegereza nga bwe twongera okusaba Allah yatuteerawo edduwa zonna tusabe Allah atuwe obulungi mu nsi yaffe atuwe obulungi mu bakulembeze baffe riziki zaffe Allah ze yatutondera azanguye abeere ng'azituwa abeere ng'azitwanguyiza abeere ng'azitutuusiza ku bantu baffe abawaka tusobole okubeera n'amaka amalungi nga ne pulezidenti bw'afuga nga bwagira ng'abeerawo ng'ate bwe tulinda ekiddako kubanga era ekiddako Allah yakimanyi amiina saba osibula eggwanga Hajjat Farida Kibowa tugende. Okay, njagala kuwebaza management ya Salam TV naawe sebo kukwebaza webale nnyo obukotso bwokola nga mbeera mbugoberera butuuka era buli kalowoozo konkawulira ate kabajje kali njagala n'okwebaza abantu bonna abalabi ba Salam TV timwebala okwekuumira ku Salam TV it's a Friday tugende tusaale tugende tubeere nga tumakinga sure nti president yaguddewo naye era obulwadde bwo bukyakola ki obulwadde bukyaliwo tusaba Allah abeere nga abutukingiriza edduwa zonna weziri saba ne Allah abeere nga atugondeza abaami baffe abaana baffe atuwa abaana abalongoofu Allah abeere nga atugabirira abali mu mbeera embi Allah agibajjemu bannange twongere okwenyweza ku Allah abeere nga atuwa obulungi bwe yateeka mu ggwanga Uganda atutaasa obubi n'ebyo byonna bye tulowooza ebitunyiga ne bye tutaagala tusabe Allah bw'alaba nga kyekiseera ekituufu Allah atukolere enteekateeka ennungi kubanga enteekateeka y'edduniya Allah yagikola ki yagirina njagala okugumya bonna abalina ebizibu titwongere okwenyweza ku Allah ate tusabe Allah abeere ng'abitumalira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Hajjat Farida Kibowa tubadde nayo olunaku olwaleero mukulembeze w'abakyala mu ggwanga lyonna oba oli mukyala ki oba oli mu kkala ki mukulembeze w'abakyala mpoza akatono akasemberayo ddala abeesimbyewo ne muwangula akamyufu KNRM njagala kubakubiriza nti muddeeyo mangu ddala mukwatagane ne bannammwe bwe mubadde meesimbye nabo kubanga balina okubawagira mu kalulu kali akakola ki akasembayo tetwagala ate kuteeka pulezidenti mu ntebe ate abeere nga talina babaka beenarem ate olw'emirimu anaagikola ati muddeeyo mukwatagane nabo temubasoomooza kubanga nabo baataddemu ssente nnyingi ddala mubeere nga mukwatagana nabo aweetaaga okukakkana mukakkane kubanga wawangudde kwatagana ne munno abalonzi bonna abalonze mbagatte wamu basobole okuyisaawo mu kalulu kali akagenda mu paalamenti inshaallah saba Allah naawe akutambuze bulungi tubadde bwetyo olunaku olwaleero sa Friday juma baatulagidde abantu 7 nkwegayiridde bwe basukkamu bagambe nti ennyonyi nkeze eri olusiriŋŋanyi kerayo ku muzikiti gwagenda okusaalirayo kwagaliza byenjagaliza nze Haji Kasujja Ibrahim Ali naye nnyongera kukubiriza abantu ebifuzi bino tebitwawula mitima gibeere emirungi abamu bazze ku bwannamunigina kitali kikyamu jangu ku bwannamunigina naye tukwatagane bino bitumaliramu bwereere kiseera kaba katono ogenda okulanga biweddeyo banaka wempe mbabuuzaako era nembebaza mutima omulungi kumata 10 mpeera mbagaliza ebirungi ejjuma ennungi juma karimu juma mubarak assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam.